Tetujja kukkiriza mbeera ya kugamba nti tuyamba abaana naye ng'abaana be tuyamba tebasobola kutuuka waggulu ate ne bayamba omuntu wa wansi omusomesa eyamusomesa nga tasobola mujjukira. Olwa gavumenti okugaana okutuukiriza oba okulemererwa okutuukiriza kye yeeyama nga obusente bwe batuwa butono nejja ssente mu nsago oba mu bantu ze bakungaanya newa MP omu obukadaana ekyo kyalumya nnyo nga ffe abasomesa. So tuli ku strike era siikirizaganya na buli musomesa yenna agenda okujja wano ku ssomero wano nti aze kusomesa. Omukulembeze tasobola kukulira mbeera ya kubeera nti asayininga akkiriza omubaka mu nnaku 3 afune obukadaana okwekubako enfuufu nga bwe boogera naye ng'omusomesa afuna emitwalo 4 tekikkirizibwa era tekisobola kuba kubanga omusomesa yasomesa MP yasomesa pulezidenti yasomesa minisita. Ebintu birinnye abasomesa naffe gye tugula ebintu naye tetuyambiddwa. So omukulembeze n'ababaka ba parliament baveeyo boogere ku nsonga eyo. We don't have accommodation at school. We are renting and the money we get like 400 plus is not enough. Houses are expensive and we use transport to transport ourselves to school. So you see that we have also children at school whom we should pay school fees. So 450 or 400 is not enough to do all these activities that we have. That is why we want the government to increase, to consider teachers. We are the ones who is making up the country. That's why those who are in higher offices, ate twakatandika okuddamu ate embeera eno bwetu netandikawo. Twali tusuubira nti bannaffe bajja kumanya omuwendo gw'omusomesa okusinziira ku mbeera ya lockdown. Naye omusomesa y'omu naye agenda mu katale ke kamu ng'abalala bwe bagenda afuna ebizibu byebimu n'abalala bwe bakola ki ne bafuna. So tekituyisiza bulungi abasomesa okusigala eka ng'ate omwana Katonda gw'atuwadde okulera ng'ali ku ssomero. Abaana bano baana b'abakozi abasinga obungi tebabeerayo. So wano abaana bafunira n'ebizibu nga accidents. Mbadde nkubira omulanga gavumenti emanyi nti bano abaana abato gy'emiti egiggumiza ekibira. Ate awatali musomesa tewali muntu asobola kuyimirawo mu ggwanga muno kubanga buli omu yenna ayita mu ssomero. N'omusomesa ono owa baby class owa P1 yandisoose n'okubeera ow'omugaso ennyo kubanga awatali ye
teri kirala kyonna kibadde kikolebwa mu ggwanga muno. Eyo ye foundation bw'ebeera ennaku n'ennyumba yonna ebeera nnaku. Foundation bw'ebeera ey'amaanyi n'ennyumba ebeera y'amaanyi. So tukubira eggwanga litegeere omusingi gye guva nga balowooza ku bintu ebirala. Amannya Naigaga Betty, Deputy Editor, Lugazi East. Kati emitwalo 45 ku economy gye tutambuliramu abatasobola kuyitawo, kyova osanga nti abasomesa bali mu kupangisa mayumba ate era mu kupangisa nga n'obusobozi tebabulina, ne babagobaganya kwegana ne baba nga babeera mu mbeera y'amabanja buli ssaawa, tebagwa mu loans, badduka n'emirimu gye bakoleramu si basanyufu kubanga oli kasamala okufuna loan asigaza omutawaana ogw'okusasula. Akati agenda n'atuuka nga alaba embeera emunyize ng'alinga asasula esente z'ataafuna naye nga kiva ku kiri nti obusente bwafuna butono, anokuyita mu loan asobole okuba nga alina kyakola ki kyeyeekolerako. So embeera mbi ddala mu basomesa naddala aba sekita ya primary. Ffe ng'abakulembeze era wojjidde mbadde naakatambula mu masomero ng'era ngenda mbannyonnyola bannange twogere ne bekikwatako nga we musomesa naye bigaanye obulumi bwe balina bw'amaanyi. So nenkubira omulanga gwe kikwatako Ministry of Education aveeyo ayongere ku basomesa akasente nga bwe bakikoze ku bamemba ba Parliament, nga bwe bakikoze ku bannasayansi, kuba munnalugazi munnauganda asasula omusolo. Teri muntu yenna atayita mu basomesa, kabeere munnasayansi yayita mu basomesa, lawyer yayita mu basomesa, buli omu yayita mu basomesa. So nsaba tubadduukirire.